nga 14 omwezi ogwagato nyo mwaka guno mu bujulizi bwe yanjude yalaze nti akalu yakawangula n'ebitundu 5 mu 2010 era yabadde yeesigama ku DR forms emitwalo 2015 agamba nti wali kuwananya ye mutuufu eyalondebwa bannayuganda nga sinaba kutaganjula kinyusi na kutuuka ku nsonga semasonga gye muludde nga musaba kiba kya bulyazaamanya mu programu ey'omunaala okwerera ejjanzekka ng'ensonga semasonga gye ntandikiddeko nnyiniyo sisoze kumuwa mwaganya okugyeyogerera njagala Akram soko mpe eddoboozi ya Honorable Kyagulanyi Ssentamu awo wennyini ndowooza bwe libangalire kumpi soko mumpe nga akakasa akalu nti yakawangula indicate that we won the election by the 54.19% despite the massive ballot stuffing and other forms of rigging. We therefore want to inform the nation that we won the January 14th presidential election this year 2021. Kakati yao kanso sotole. Banji murude nga mwebuza nti Bobi Wine dala yaani. Kanso nkemba nyonyole bwenti. Siye muyimbi ya singo wivu. Neda. Sinti mufamire yabwe mulimu munabi ya ufuzo mugundivu. Oboli yao ntikuwe ya labira. Sinti yasomera masomera gwandi Gambia amati ikirivoba agakatawe mu Uganda. Sinti mugaga nyo mu Uganda. Na ye aline chintuwe chizi chimutambulirako. Buli lwajja y'omutwe ayatiikirira njagala mukyegendereze. Tayingirangako mu kintu kyonna ne kimulema okugusa. Tawangulwanga lutalo lwonna mu njogere ennyango. Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ali kyewandiise being favored. Muganzi ataine ekimutambulirako buli yawo naye kyatamanyi. Okuviira ddala musoma kwe, mu kuyimba, mu bukulembeze ne business ze. Wano wemba ntandikira bwe nti Kyagulanyi Ssentamu ojja kwebuuza nti yaani. Kubanga muludde nga mumusaba nga mugamba nti okujjako okumulaba obulabya oku stage nga ayimba zibada kiwani zi freedom ne nyimbe endala okumulaba nga abonga kuba kyalibe mu mbeera ey'okulaga nti bali bumu okumulaba mu byobufuzi mwayatiikiridde emyaka ng'esatu n'emyezi egigwamu ekibuuzo ekiriwo nti yaani ono addukira ku misinde emiyitirivu bwe giti nga tewali munnabyabufuzi mulala yenna yali akikoze okubanga mu mwaka gumu ng'oyingidde ebyobufuzi osaanikira Uganda n'ofuluma ne Uganda olunaku lwali lwakutaano ennaku z'omwezi zaali nga 12 omwezi gwali gwakubiri omwaka 1982 wakayita emyaka 39 gye tukubye mabega omukyala yali omukkakamu ennyo era ng'oyagala okumanya ojja genda ekamwokya obuze ku baliwo myaka gy'ekirana nti omukyala gobayitanga musawo nalunkuma yali atya bajja kubuulira oyo yali azaala oba yazaala Honorable Kyagulanyi Ssentamu omukyalo nalunkuma Margaret yali musawo omuzaalisa mu ddwaliro erya Nkozi Hospital n'okuba yakuba weddenzi ku lunaku olw'okutaano nga ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokubiri omwaka 1982 era yamuzaalira mu ddwaliro erya Nkozi Hospital yali muzaalisa omwana ono gwe yazaala ku olwo tewali yamanya nti yalifuuka ensonga tewali yamanya nti alisanikira mawulire g'ensi yonna oyo simulala ye Bobi Wine sige manya ge bamutuuma wabula ge yeetuuma ono yatuumibwa erinnya lya Kyagulanyi Ssentamu Mitembo Robert kibi nti we twogerera bino ku lwaleero abazadde bombi bakkiriradde wa Ssenkabe zira kumwa kitaawe yali gye Wellington Ssentamu Bulaaya musajja yeddira embogo y'ensonga lwaki olaba nti mwami Kyagulanyi Ssentamu bwe kituuka ku nsonga ezikwatagana n'ekikaki eky'embogo avaayo mangu era abazadde bombi baali basawo nga maama muzaalisa ate nga taata musawo wa bisolo abamanyi ebyafaayo bagamba nti obuvu bw'aba Kyagulanyi tebwali gomba naye kitaawe eyali omusawo w'ebisolo bwe yasindikibwa gavumenti okujjanjaba ebisolo abantu baamwagala nnyo eggomba onaddala mu kanoni mpenjawo wonna olw'omukono omuwonya gwe yalina ne bamusaba asengere ddala okwo ajjanjabenga ebisolo byabwe era nti buli lwe baagezangako okumukyusa gavumenti ng'emukyusa omutwale walala ng'abatuuze bataama bagamba nti mumutwalira twagala oyo asigale wano era kye baakola baatandika abatuuze bennyini okumusaba ayogere kyayagala afuuke omutuuze n'omutaka w'eggomba kye yakola kyannaku nti taata ono Jackson Wellington Ssentamu yafa ennaku z'omwezi zaali 2 omwezi gwali gwakubiri omwaka 2015 ku lwaliro wakayita emyaka 6 bukyangaafa era Honorable Kyagulanyi Ssentamu mujjukira bulungi nga taata amaze okufa yafulumya akayimba ka paradizo mu bantu abaakali muzijjukira muganda wange raga paipa
Frank yomu kubakalimu akaparadizo muno mwemwali obako busufu elio mukwano gw'omuzadde n'okuba fakinyonga bachi alibalamu akayimbako Akram bwekabanga kalika kumpyawo soka muna Uganda okamuweko ne bwezibe dakiika bbiri tusooke tukawulire tweyongere n'ekyagulanyi sentamu omutuufu yaani nga tewali munnabyabufuzi yali ayatiikiridde okusaanikira nsi yonna mu myaka esatu gyokka taliyo soka mpe kayimbako edakiika seconds nga ssatu tweyongereyo. Niliwaona marafiki zangu wote isipokuwa wazazi, niliangalia ndani ya nyumba papa na mama wote hawayupo. Nikielekea nyuma ya nyumba nikawapata wote kaburini. Sasa wewe uliye na mzazi, mzazi wako mlinde kama dhahabu, kwa sababu bila mzazi hela na fedha haina faida. Ningekuwa na mama ningemupeleka paradiso. Aha, kakati akayimbako tusoke tukaveko. Oyo tata nga amaze okufa mu 2015. Mama ye yasookayo, bambi yafira mu kabenje ka moto ku mwaka gwa 1997. Ye kennyini mama ono, tata yali awangalira nyegomba kubanga ye wali emirimu gye. Mama yawangalira kamwokya era we yalabiriranga abaana be bakyagulanye kubanga bangi babadde beebuuza nti Bobi Wine ava atya egomba ajja asenga e kamwokya. Awe kamwokya w'olaba mu ghetto mubavulu nkupe we wava kyagulanyi sentamu era we yakulira. Bw'obanga olina omwana ku ssomero erya kitante obanga wasomera yoko manya nti hona lebo kyagulanyi sentamu obiwamu yatulira sini ey'okuna mu 1996. Bw'ava ku kitante n'agenda ku kololo SS mu 1998 n'atula sini ey'omukaaga. Bw'ava ku kololo SS n'agenda ku Makerere University ne bamuwa ekifo okusoma essomo ly'okuyimba, okuzina ne katemba Music Dance and Drama MDD. Atikirwa mwaka gwali gwa 2003 ngafunyemu diploma. Wadenga Kyagulanyi Sentamu muyimbi mu bayimbi. Bwatuka okuzanya firimu yeekansa n'okubibya amanyi naye kyali ku lwaleero takirirwa kuba nti yakisoma. Kyagulanyi Sentamu sinti muyimbi nakinku kubanga yasoma okubeera omuyimbi wabula kirimu y'ekitone kizaale. Era katemba yamufunisiza abaana abaana baalina ku lwaleero mu katemba omu mwe yajja omufumbako omulungi Babi Yutungo Kyagulanyi mu kuzannya katemba. Mu kaseera ako omukyalo no Babi Yutungo abasinga gwe bakazaako mama Kyaddondo oba mama Wakiso yali muyizi mu ssomero erya Bweranyangi Gawu senior secondary school ngali mu siniya ya mukaaga. Era mami Kyagulanyi Sentamu ne mukyala Babi Yutungo Kyagulanyi buli lwe bayita ku National Theatre ebirowoozo biddayo emyaka mingi emabega ne bajjukira lwe beefuna kubanga ayo yali entabiro yaabwe nga bazze kuzannya katemba. Ebbanga eryo lyonna yali atambulira ku bbaluwa ezo okutuusa wano jjoli abalamu mu 2016 lwe yaddayo n'abanguka mu mateeka. Yasomerawo ekansanga ku ttendekero erya International University of East Africa IUEA. Era bw'oba oliyitako manya nti obanga oyinayo omwana wo nga gy'asomera obanga wasomera yuko manya nti Kyagulanyi Sentamu honalebo obiwo. Kyokka era abaasomanga naye kino njagala okiwulirize bulungi naga nti mwami Kyagulanyi Sentamu alina ekintu ekiza kimutambulirako kye tuyitaga okwekenneenya ennyo era nga buli muntu yandisabye Mukama n'akimuwa. Abasoma naye bagamba nti mu kibiina yabeerangamu bbalirirwe naye nga lwazza okukola ebigezo abakubi akaga. Bagamba nti kyamwetaagisanga ekintu kimu kufuna pamphlet omusomesa mwasomereza oba mwabasomesereza n'agikwata ennaku ssatu nnya n'ajja okukola ebigezo. Ku lwaliro mu bayimbi abasatu bwe batandika omuziki okwali mwami Moses Sali amanyiddwa nga Bebe Cool, omwami Joseph Mayanja amanyiddwa nga Jose Chameleon ye yali abasinga okuva mu famire enjavu ono Kyagulanyi Sentamu. Ye yali abasinga okubanga tamanyiddwa ye yali munnakyalo wadenga yali kekamwokya naye obuvu obwe bwatuukanga gomba. Wabula ku lwaliro mu basatu y'abasinga obuyivu y'abasinga obwatiikirivu era kigambibwa nti n'ensimbi abakubisa bukubisa olw'ebyobugagga by'ayina. Bye tujja okutunulira maaso awo nga tumaliriza puroguraamu nga sinagenda wala kansooke nzireyo ko ddala oba nzireyo ddala ku nsonga ey'amaka. Wadde baali baagalana naye okufumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu wakati wa Babi Yutungo Kyagulanyi n'omwami Kyagulanyi Sentamu mu bufumbo obutukuvu omwezi gwali gwa munaana omwaka 2011. Mu byafaayo bya Uganda yonna yembaga ekwata ekyokubiri muzaali zisaanikidde eggwanga. Embaga ekwata ekisooka yembaga ya nnyini nsi omuteregga baffe Ssebuufu Bwango Kabaka Ronald Edward Frederick Kimera Muwenda Mutebi owookubiri muzzukulu wa Mutesa Mwanga n'Ekiwa
embaga ekwate ekyokubiri yembaga ya mwami Kyagulanyi Ssentamu. Ku lunaku olwo buli kidduka kyavaayo baasiba enguudo za Kampala zonna, era TV ez'enjawulo ezaaliwo ku olwo zaasazaamu pulogulaamu ze zaalina ne ziwandiikira abalina obulango ku TV ezo nti mutusonyiwe, tuyinza okutaataaganyizibwa mu mpeereza yammwe oba mu mpeereza yaffe. Abaali basponsalinga pulogulaamu bakkiriza ne bagamba nti ffe mutuweeko buwuka squeeze back. TV enkozi z'ensimbi kye zaakola zaawandiikira amakampuni ag'enjawulo nti wandyagadde ofune squeeze back nga mwami Kyagulanyi Ssentamu tulaga embaga ye. TV ezaalabwa mu kaseera ako nga zirina kulaga mbaga eya mwami Kyagulanyi Ssentamu talina gye yasasula wadde ekikumi, naye nga bw'otalaga mbaga ya mubanda wa Kabaka tewali akulaba. Mu basatu nga bwe tubamanyi ye yekka atawulirwangako butabanguko waka nti omukazi anobye. Wabula ababiri bali bazze batabuka muko bwe baddamu bwe batabuka bwe baddamu, naye waabwe Mukama ayinza ganti abadde akyabakwatiddeko. Omukyala Bobi Yitongo amuzaalidde abaana kati bali bana. Omukulu yamutuma ekibuga kya Uganda ekikulu Yesekai Solomon Kampala. Amuddirira ye mwanyina Namagembe Shalom. Addako aina enzaala gy'azaazaala, yasooka mulenzi n'azidako muwala Namagembe. Ku muwala Namagembe kwaddako mulenzi Shadrack Mbogo, kati ku mulenzi Shadrack Mbogo ne kuddako muwala Subi Shine Nakai. Be balenzi babiri n'abawala babiri. Kati kankuza ye mabega nga tunamanya Robert Kyagulanyi Ssentamu ensi yasooka kumanya omuntu bamuyita Bobi Wine. Nzijukira omwaka gwali gwa 2010 nali nkyasomerawo ku Najjana Nkumbi Yanga Christian School we natulira siniya yange ey'omukaaga, ne tumuyita okujja okutulabako. Naye oluguudo lwa Ntebe Road baalusiba okuva e Najjana Nkumbi ku Freedom City paka wano ku kigende Busabala, ng'omuntu asibisiza oluguudo ye mwami Kyagulanyi Ssentamu. Ebiseera ebyo nga tunayingira byabufuzi, era kye mulaba ku lwaliro kyali takirirwa kuba nti kizirwa byabufuzi. Kuva mabega nga alina ekimutambulirako kye nakugambye nti bw'omusembera n'omutunula mu maaso ge olina ky'owulira nga kyanjawulo ku bantu abalala bonna abasemberera. Ojja kumbuuza nti atandika atya okuyimba? Okuyimba akutandika omwaka gwali gwa 2000 we yafulumiza akayimba aka akamuleeta ku mapu aka akagoma ka Lubendera. Akulamu simanyi bw'ogenda kunkola pulogulaamu y'olwaleero, naye kansooke ntunulire ennyimba zino essatu ezaamuleeta gw'ona amanya kwona nteerawo kaawukamu Bannayuganda ke basobola okujanaga nti yes ke kaamuleeta. Waliwo akagoma ka Lubendera akuba funtula akuba sunda paka wansi, zino ebbiri azikuba ne zigidi mike yebakyakaza. Era wano yali avudde ku ddala lya Uganda ng'agenze ku East Africa yonna, era competition yawe wetandikira ne baga nti e Uganda eriyo omusajja Bobi Wine nga tetumanyi na bya Kyagulanyi Ssentamu. Eriyo omusajja Bobi Wine n'abaana abaali e Kenya baka miliyoni, omusajja alese hit baakudduka ne bakomawo kweze nyimba ssatu okuli olwa akagoma ka Lubendera olwamuleeta. Kano kagoma ka Lubendera bw'aba kaaba kenkuba n'asirika awulwo akuba zigidi akuba funtula akuba sunda paka wansi Uganda n'esaanikirwa. Oli muntu nze ndaba kona dansi zigidi Bobi Wine tubasaba pasi jingo ne DJ Rota kona dansi ohai sunda mobimba luno. Okuyimba kwa mwami Kyagulanyi abategeere ebyokuyimba bwe babuuza nti mwami Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine wanabamu kubamanya ebyokuyimba bangi, naye abasinga bwe babuuza nti ayimba sayiro ki bagamba nti ezisinga aziyimba ayimba kadongo kamu, ayimba reggae, ayimba dancehall, ayimba naddala afrobeat. Mu kibiina kya Firebase Crew mwe baali n'abayimbi nga kamiliyoni nga tannavaayo kukola Lion Island ne Bebe Kulu nga tannavaayo okubeera n'aba East African Bashment Crew n'oluvannyuma alyoka akole Gagamel Entertainment, Bobi Wine aleza abayimbi ab'enjawulo okutandikira ku baganda be nga Banjomani oluyimba olwamuleeta lwali lwa Kayondo. Yali Kayondo ekyamulemesa okuzina emabega wali yakaseffuliya, n'ajja n'ayimba Tampeko oyo Banjomani. Mickey Wine y'omu ku baleze okubatuusa bwe bali ku lwaleero. Kuno kwogatta abayimbi nga Mansa Parrot, era Mansa Parrot yayatiikira nnyo ng'ali mu Firebase nga kasitowulira ayaya nga womanya nti yo Mansa Parrot. Kwogatta Ed Kenzo okusookera ddala yali mu Firebase era yali ne Mickey Wine
okubanga bajja omwami edirisa musuza buchamani Bobi Wine ya mujayo nobia nili Bobi Wine this not sigali wango owedoboz sizaman mafaranga black boy kati atibo yogera black boy na ino musajja medu ono yasobola okubanga amutegera abwe bamukubayimbi ngabo yogera ku fire base era bwe twade tutandika mugana ngaina oliyimba lo yatandisiriza olwabadde olwa fire base anthem olwo atanna kimanya osano kimanya olwo oliyimba bonna mwe bali abo ngabwe mbakumenyedde gundi master paroti this nuts yalimu gali wango sizamani yalimu black boy yalimu abo bonna regime eyo olwo ngabajja mu myaka gino gyamaze ng'ayimba nga tanaba kuyingira nnyo byabufuzi wano afulumizza ennyimba ezisoba mu kinaana era ye muyimbi eyaleeta Juliana Kanyomozi ku map kino mujja kunjulira Juliana yali amanyi nnyo nnyimba ziri eza ekizungu we yali ng'ayina ekibiina baakiyitanga ne Juliana iri nambiriwe kya IJ is it JIIJ nga bayimba nnyo ez'oluzungu wanajja kuba oluyimba lwa mama mbiye ne mama w'abaana yaani naleta Juliana ku map wanjigirizo kutanga katonda ndonjigirizo kutakumpanyanga ndonjigirizo kukole mikwano ndonjigiriza nukubowe kisami wanjigirizo kubomwe sigwa nukubomwe kumikiriza ndonjigirizo kukola kenyo mnyimbe endala ezacha kenyo kwekuli olimba na rugambi olwa funtula ule yakuba ne bebe kuru nga balumba kamilioni ebisere byonga mazoku waso muzungu Dorothea kugato olimba olwa bada Chiwani, Kabaseke, Katala, abajukira Katala, mulu jukira ebirebi yali biri mwenda around there. Mukasera ka mwami Moses Sali no mukyala. Kuogato oliyimbo lwachi komando, tugambire ku Jennifer, akuba Kampala, akuba abalunji balumia, akuba stuka tutambule, akuba freedom, akuba byekwaso, tuli yambale ngule, kyalenga, kasukari keko, bikwase kyagulanyi oye na kyagulanyi. Katini nyo kanso kempu mulemu soko nkomyeu emboze eno ngenda jiba nyumizango ososo kunzi jamula kwa kati wenda gawa no bwensabu ukulula twinzo obutamala kati Echo kibadde kikyali kigula luji programu egenda kutandika butandisi naye mbadde nsaba control baganda bange tusooka tujyewo obulango buno baganda bange nkomeyo tutandike programu ey'omunaala buterevu